أم سفلوتي موغا فرانكا كاكاندي أولوغيندو لوف سفلوتي أبزالي رناوي أبزادي تاتا أمغنزي يوزف كاكاندي ayi mukama omwecumi ekitaggwaho n'ekisangala ekyolubeerera kimwakire atebenkere mirembe amina. Rest in peace. Maama y'omumbejja Gatulida Zalwango. Blessings. Ezadde Edward Madrin, Father Frank Muga, Mary, Agnes, Sise, ne Peter Bona Kakandi. Sasadati, Muga Frank Kakandi, Yazarwanga Abidim Tano, Ogok Tano, Kumrenda, Shindamukum. Echika, yidirangiye abefezi omutwe ogwokusatu olunyiro kumi n'ettaano buli kika ekyoku nsi n'ekyomuggulu kikijja erinnya. Obuyigirize primary ne secondary. Certificate ya primary viewing examination of education yajifuna ku St. Charles Lwanga Primary School gye yali okuva mu 1996 okutuuka mu 2005 we yatuulira. O-level Certificate of Education yatuulira ku Mazolid College na Kaseke mu 2009. Yafuna Uganda Advanced Certificate of Education USCE. Mu 2011 ku Mazolid College na Kaseke. Okuyitibwa kwe kusooka mu seminaliyo mukama amuyise. Yafuna Bachelor of Philosophy mu 2013 okutuuka 2016 ku St. Mbaga Major Seminary e Gaba. Yafuna Bachelor's degree in Sacred Theology mu 2021 ku St. Mbaga Major Seminary e Gaba. Okuyitibwa kwe ng'omudyankoni Frank Muga Kakande ate oluvannyuma nga omusasiridooti mumanyagigamu nga 2001 ogw'omunaana 2021 Eltiko Kasana Luwero yafuna obudyankoni ng'eyabumwa ye Archbishop Paul Ssemwogerere wa Kampala Archdiocese. Afunye obusasiridooti nga 2001 January 2023 Koledi Efatima Kasana Luwero Cathedral ng'eyabumuwadde ye Archbishop Paul Ssemwogerere era wa Kampala Archdiocese. Father Frank Muga Kakande mukama akusokeyo mu byonna amina. Nambazi muluzungu okubala omutwe
ogomukaga enyirim olabirimwenya okutuka olabirimumukaga Mukama Katonda akuwe omukisa akukuu.